agamba Uganda ekyayavula tonatuka ku ntiko ya muhavula endingidi akoggo engalabi yalabbi amadinda gwerinda biwanira bwerere mbasogedde ku mulere abayimbi amaloboozi bakire nnyonza tondeetera Beyonce nga nina kanyomoozi One Direction biwero Afrigo band gwetandika okuba kubeera kuyisamuka mu kisero sisobola kuva ku ggwanga lyange ne bwompa ffeeza ne bwontera obuwumbi butaano ku mmeeza nze bwe mpulira akadodi toleeta mejaleeza emboona enkooga ejambula Uganda yabalayo ebibala entuntunu bulya ku mizabbibu toyoya kebabu essaanu eshabwe abamayonezi bali ku byabwe mutule mbabuulire entuulire ajjo n'amalwa mwenge bigere omaliza tawuliza bigere Jameson John Walker mukyali ku muzannyo kasese kitoko ziri mandwa zikuba kibooko bwakata yakusakata ow'enviri owulira kiwalaata chapati bbiri maja abiri nyaanya mbisi ebisigadde bisiikiremu Uganda walagi ku kikalaayi tosigala kyekimu agawalaayi owino ne shopping mall okuva ku kigaji ne parasetamu ggwanga lya ssanyu twafuuka basezi tubeera mu kulya bulamu abakyala aba buli kika bonna babalagavu abaddugavu n'ab'ebisambi ebimyufu abalina entumbu ezaasiba n'abalina mugaba tukyebaliza lugaba abawanvu n'abampi abatono n'abanene mukama yagaba maama lususu ne fako tetufaayo bapatisi bavako wiigi oba wiivu naye yakati y'abanyankole yo sitayiro kakole abaamunyerere obuviri obw'oluwewere fe abamu twagala bali abalina kaweke twongere raundi endala boosi naawe kwata olusege lutalo lwa opozition na nadduli Walukaga ne Kasauli Kampala mukadde n'ekibuli enjawukana bamala ne baziteeka ku mabbali Kakira n'ekinyala Abaganda n'Abanyala Fly Emirates eyogali ya kaliya jawuhali abaana balete Bombardia baseeka abakuba zitalawiya abakristaayo abasamaliya abali wano n'abali emitalama wa Maria abasula enjala n'ab'ensaniya nzikiriza mu birooto nzikiririza mu ssuubi leka mbanjulire